Abadde batiisizza okwekalakaasa nga bagamba nti babanja akasente ka babasuubiza naye tebakabawa. Baamala okukuuma akalulu, muzeeyi n'awangula, naye tebalaba. Baamala okukuuma abalala bonna ne balangirirwa okuva paka ku bakansala abasembayo, kasente tebakala. Kati badde bagenda kwekalakaasa. RDC n'agamba nti ensonga zammwe tugenda kuzitunulamu. Nabona dozi oba nabona amawulire Naye nga abaana- balikubakoba nti baizeeyo ebyambalo ku region, bajja kubasolesereda myezi kodi 2, kodi 3, aye nga bali complaining ati be babandesereda myezi Bo 6. bagamba Yeah, myezi ekikulu actually n'ekyo- bagamba emyezi 3. 3. 3. Naye abakulembeze bagamba nti myezi Bakubye 2 ogwokusatu, bakola temwagukola, mwakola bakola January and bakola February. January ne February. Eh. Naye ate bano babanja n'aba Electoral Commission babanja. Yes. Jjuka Electoral Commission ku mulundi guno alina abantu bangi, mulimu abaali ku buuma, mulimu abaali balawuna obulawunyaawo, waliwo eyali ayuza obugundi obupapula, so baali bangi. Aba Electoral Commission bagamba tugambire ku bekikwatako basasule. Nina mukuku okwekengera mukuku. Naye Abo bebaleeta okwida okumawulu basooka babaga n'ebyambalo eby'amagye. Ebintu bya gavumenti bino Omuntu ne nabyo. bamutolamu ekyambalo kino nairayo ku kyalo, omuntu oyo tasobola kuba mu mbeera n'endala, aba afunye obukodyo obundi obw'okutulugunyamu abantu. Nze ekyo obwongo bwange kyebumpa njaku ekyokubonerako. Twali mu kalulu ebuggwa eri eyo, omuvubuka eyali aswankwire ku mwisirikale emundu ajja akuba ekandidate teyali yeesimbyewo. Omusaadha yakuba yakati obukugu bw'alina obwalina bw'oyo omuvubuka bwa muntu wa myaka ku training ya myaka nga 10. So abantu bano lwaki kibabaga buge bwa mirimu balobe kuba balinanga mu kaseera ka kalulu, kuba tukeetaaga Aye, security. Ku nsonga ey'obutasasulanga bakozi bano nga bamaze okola emirimu, eneewuunyisa. Jjukira n'ebyokubala abantu, abantu abeekalakaasa. Electoral Bona bajja Commission n'obuuma. Twajja okutuuka mu kulonda nga bamala okubisa budget, bategera Bajja budget n'obuuma. eri etya, era bategera n'abakozi bameka be bajja okozesa. Bategera nti ba presiding officer bajja aba bati ba, abo ba special police constable, bategera omuwendo gwe bakola ki gwe benda, baba trained ekimala, babayingiza bakole ki, bakuuma emirembe. Aye lwaki ku nkomerero abantu bano bamaliriza nga bali kubanda n'okulonda kuno okwasembayo kwabayise nti baba amagolooza oidukira ekyali enawandala, ba presiding officer beediima bakuba Bekyanga. tujja akola ki Tibadda tuli kukola kwenda mirimu. sente daife. Aye nga sente dabisibwa, budget yabisibwa ey'okuteekateeka okulonda kutambule bukalamu. Abaddire mu pipeline. Be edo Ezira. difulumirawo, esente difulumirawo, aye Mu obwibi pipeline. System yaife eno eya Ah, President Museveni bana. eri mu volongoto mungi. Kyetwidde Singa kyako. tunasigala nga tutambuza tutya emirimu, amazima geneeza kijja akola ki kuba nga kisobola okolebwa. Togamba nti tomanyi kyakukola. Eh, ki Ekyokukola ekyokukola? okimanyi naye tokikola. Kituwa nti tumuge kimuge. Olina atwala ku Museveni. Obwero si wanu butandiise okubindabinda. Jowero yatyama wano yakoba ati Ayiwe. abavubuka Wuliriza. basobole otugamba. Mudo. Aye ndikibonera mwalidina village wano wenkulire wempangalira. Yes. Owudde Abavubuka kyeriko. baidye. Abavubuka bangi. Kuli kusikola aidye. Kuli ku Waki? kuwe chairman si wano. NUP. Ate wekona ba NUP. Kyendikoba. Ah, ono omulenzi. Wuliriza. Walya nkereke. NUP. Kati olaba akalulu kano Tuli ketugenda kwogera ku kigambo bavubuka ba youth okugamba abantu Bajje mu ababuvunaanyizibwa. bukulembeze. Bajje mu bukulembeze. Kibiina ki ekirina abavubuka? Ah, ah, abavubuka bali buli NRM kibiina. Ezira bavubuka. Era bw'abeera omuvubuka ng'ali mu NRM aba yeewagiseyo buwagisi. Sebo be, sebo be. Bawagira. Wuliriza Lwakuba ebintu kyekugamba. ebisoma Nze ku bubi. myaka gyange tombona nga Oyo mpagira tiwe NRM. NRM. Omulaba oyo Joel owa NRM oyo. Kyokoba nekweka bwekweka. Oyo. Gusooka mudofu mutunuulire bulungi bw'ati. Bagani omutegeera ku ki? Wuliriza. Eh. Abavubuka bano ba Joel balondemu. Kati Joel ekimu ku kati ekyamukubiza akalulu mu Jinja North nga kansala kudda ekwekuutiriza. Nze ndi kwogera kwa Ledina. Kuli ku Kiwanda wa DP ye naidye. Sikola wa NRM. Waliwo ono nani ono big code biki sali nani? Binasali. Binasali. Osikola Ye tajja. nawe sikola tabite. Balowoola we NUP olwo omulala. Nze nkobye Binasali ali Binasali wa wa- NRM. Sikola tena tidi oba Olwo yava kala mu akavubuka NRM aka tidi. NUP kale abantu ke bali kwenda yino. Kabeega. Kabeega kano kwa Idina. Kali kali ni ngobi. Ngobi kwa biki? Wabaawo Kiwanda owa DP. Eh. Bona bana bali mu Idina village eno. Eh bana, wero si bona bona abo weire. No, wano wali bamweta Vini. Mudofu. Vini n'abaire ku. Tini Lawrence Eh, ate aliwo. Eh n'aliko. Vini ajja kwira wajja mu akadi NUP. Eh, ajja kwali kwira. Kati olaba ati Owe NRM bajja kumuga ya NUP. Musada wa NRM oli. Eh, Tanzania. takyusa NRM bamusigirayo. Aha, wunzika. So akalulu kano ke tugendamu mukalabanga katone k'amaanyi mudofu. Abaana bagenda kwekuba ebikondo Era twenda beekube. Bijja Twenda kutokota. beekube. Olaba olutalo luli mu America, Lujja kwenda Iran, Israeli, lulukwida mu Uganda mu mbeera y'akalulu. Anti kati jjukira muzeeyi yabongeza ssente, bavudde katwalotwalo ako kebadde bakabira bakabira 100,000 10,000 buli mwezi. Bagenda kuwa 100,000. Kati waliwo ne proposal tubawe obugaali buno. Wuliriza, waliwo ne proposal tubawe obugaali buno oba okucyanga, tubawe pikipiki. Bwe mwabaga mu kusooka buliga obwali obwa yellow. Bagaba. Anti wuliriza. Kati ojjukira gavumenti ebadde emanyi nti be balonda ku bweru si wano, baba bakadde, tebasobola kutambula, naye nga batubawe pikipiki babavugengamunko. Bwe banakuwa akagaali, waliwo ojja otuuka gaa nti akasozi katuuse, nti vaako otambuze ebigere tutuke kaserengeto tuddeko otuule. Kati baagala, waliwo proposal eyo eri mu pipeline. Nina mukulu wange bukya Museveni afuga ni chairman LC1 w'ekirongero B. WNRM. Ewange NRM. WNRM. Bamwenda nagere nakati kabiri ajja kwira. Oyo ajagwa. Ani akoye? Kasa- Oli mulalu. Eno nina basa rediyo y'abakugu eyeeyiza eddinde.